kwaniriza mu kanyomero looza mu ngeri y'enjawulo. Ebisolo ng'embuzi bwe bizaalibwa kitandikirawo okuyimirira, tambula, duka n'okukola ebisigadde. Ekisolo kikolerawo ebintu ebyo byonna lwa nsonga kyo tekikuza bwongo, kikuza mubiri, kubanga naffe tetukyetaagako bwongo bwakyo, twetaaga mubiri gwakyo kulya nnyama na kwesa maliba. Omuntu w'azaalibwa tatandikirawo okukola buli kimu. Asookera mu kuyonka, kukaaba, bw'aba atandise okwavula n'atengerera, n'ayimirira, n'atambula, n'adduka, n'ayogera. Kitwala ebbanga kubanga omuntu aba akuza bwongo. Obwongo bwo bukulira buli wamu w'obeera oli, ate butwala ekyo ky'obeera otutte, mpozi nga gwaganye okukitwala. Albert Einstein, kakensa mu sayansi, yalina etteeka lya general relativity, yagamba nti buli muntu alengera ekintu okusinziira w'abeera ali. W'olemerwa okusinziira w'oli okulengera ekintu, bino bye bikutuukako. Ekyokulabirako tukijja eri ssente za Yusufu. Nalengera omusawo ng'azuukusa omulwadde we okumuwa empeke ez'otulo. Mindset eneebeera nfu olw'okuba tubeera twasoma ne tubikwata bukusu. Omulwadde w'abanga otulo tetwali tumusumbuwa, watufuna olw'okuba dduzi tennaba kuggwayo, kitegeeza ye aba yawonyedda. Naye nnengera y'ebintu omusawo yasigala amuzuukusa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala subscribinga mu vidiyo eno, likinga ante gisaasaanye. Neeyanziza nnyo, neeyanzeege.